ngojeko ebyobulambuzi nga amazzi, emiti, omuddo, ebinyonyi musangibwamu. And that's one of the dangerous animals here. When we are walking, we must be careful, especially in the thick bushes. When it gets hot, they tend to go under the bushes. They have a poor sight, but embogo, enjovu, engabi, enjiri, ebibe, entamu, envubu, gonya, enjobe, enkobe, emisota, mpozi nejjo lyabalamu ne giraf oba entugga zaatuukamu okwengera okukulaakulanya ebyobulambuzi. Giraffes, they are very great walkers. They can walk and cover a large area. Zuwerera ddala mu kitundu kino era nga bwe twogerera ensolo zino entugga 15 zaatuuka. When the giraffes are attacked, they can fight and they have strong kicks. All of girls, and they fight, guys, and there are two girls and one boy. Because this one, the other one is brighter. It's the tallest animal on land. Adults is 7 meters. Embeere nungi esangibwa wano esobose entugga zino okweyagalira mu kifo kino olw'okuba paaka eno erina sayidi bbiri, erina sayidi ey'olukalu gye tuliko kati awamu neya amazzi agannyanja bannaffe bano gye bakozesa okusobola okunywesa ensolo endala. Mpozzi bannaffe basobodde okusimayo kibayita daamu ng'eri mu paaka muno mwennyini wakati okusobozesa ensolo zino okufuna amazzi ag'okunywa naddala mu budde obw'ekyeya. Katugezaako okuteeka varied dams mu bifo eby'enjawulo mu National Park eno okuba nti ensolo zaffe zisobola okunywa amazzi mu points ez'enjawulo. Naye ng'oggyeeko ekyo ne bwetuba gye tukoma okuba n'ebifo wano wesobola okunywera amazzi, kituyambako okuba nti tezigenda kulumba bantu baffe abetudde National Park zaffe. So nga tuli ku lukalu kuno kojja okusanga ensolo ekika kya topi oba giyite ennangaazi nga zino nazo kika kya entropsi era nga ekisinga okuzaawula ku entropsi endala zonna kwe kuba nti nno zirina eddiba erya kitaka omukwafu ennyo ate nga n'amayembe gaazo masongovu nnyo. Topi zino oba ennangaazi zirina ensingo empanvuko awamu n'ebbango eriwerako ate nga era zirina ekiba waggulu w'amagulu gonna era nga bw'otegereza ensolo eno eringa eyina masiki oba kiyita ekikookolo ku maaso. Ennangaazi mayembe kwenyoola. In other antelopes like impala, water bugs, you find it's only males with horns, females no horns. Topi eno eyogerwako bw'ojja kukkaanyiza obulungi ennyo ebeera mu kifo ekitangaavu ennyo ebeera ewantu w'esobola okulengerera naddala okulinnya ku kiswa okulengera abalabe nga muno mwe muli empologoma, timba, engo, empisi, mpozzi n'abantu ffeffe ennyini abaziyigganya era nga ggwe ayagala okuziggwa ennyalwe ojja kubanga ogisanga wano mu Rekembulo National Park nga y'ensolo eyitibwa topi oba ennangaazi. Ekkuumiro ly'ebisolo lino lyeryokka erisangibwa okumpi ennyo naddala eri omulambuzi ava e Kampala nga kikutwalira essaawa 3:15 zokka ate anaava e Masaka zibeere essaawa 2 zokka. Olugwe ID wano eryantonde kikutwalira eddakiika 20 zokka. Mabegako tubadde ne crafts nga crafts abalambuzi bayitawo basobola kuyita maduuka agalimu crafts ezo nibalaba kati nikyongera ku mutindo gwaki balimu okubeera nga bagenda kulaba ensolo Rekembulo naye nga basobola n'okukyama ku mahoteri agamu n'ama supermarkets basobola kulaba crafts bye bakola lokale ezo nazo nisobola ki zifuuka nankani kimu ebyobulambuzi kubanga bali abalambuzi abava ebweru babagala kulaba obuntu obwo. Rekembulo erimu ensolo ez'ebika bingi nnyo ate nga wogiramu
basobola kufuna chance iraba ebitundu byensoro ebitundu ngansavu kuchikome eshitali mu national park sendala national park sendala basobola kugenda yo notafuna chance iraba ebisoro byoraba wano mu lekimburu lekimburu kugamba yankizo okusinga ku national park sendala botuka mu kifo kino amaaso ganirizibwa ekizimbe ekisigiddwako langi enzirugavu n'enjeru era nga kino kiraga nti nno gano ge maka g'ensolo entulege. Mu kizimbe kino abalambuzi n'abavunaanyizibwa mu kifo kino we batuula okufuna ku kyokulya n'ekyokunywa era n'okutuuza enkiiko okuteesa ku bizimba eggwanga n'abantu abalala bonna. Kyetuliko tuli mu Lake Mbulo National Park. Park eno ekigifuula unique bintu biri nga bisatu oba bina. Saawa ssatu zokka w'omaze okuva e Kampala ng'otuuse ku Lake Mbulo. N'oba ojjidde mu bbaasi teweetaaga na kubeera na mmotoka yo. Osobola okugira mu bbaasi n'ovaamu n'olinya boda boda n'otuuka ku Lake Mbulo n'okola by'oyagala. So Lake Mbulo is a park that stands out as unique in its own way. And Lake Mbulo is one of the 10 national parks. It's not very big. It's among the small ones in terms of size, among the top 5 national parks. And what do I mean? In terms of quality, we are looking at visitation levels, and we are looking at financial revenues. So it comes out as the top 5. Our mandate is to conserve the natural heritage for this country, otherwise we lose it. So making money is secondary. The primary objective of Uganda Wildlife Authority is conservation, because our overall objective, our overall mandate is to conserve Uganda's natural heritage on behalf of the people of Uganda, but also on behalf of the global community, because as you saw, there are so many people from all over the world that come to these estates. So if we don't, they will disappear. Wano wetuli waitibwa Mazinga campsite. Campsite eno abagenyi bajja ne tenti zaabwe oba amahema gye basula ne bakampinga, emmere ne bagifunawo ku restaurant yaffe, ne bakola emirimu ya njawulo, bakola okutambula n'abagayidizi baffe oba abaserikale ababakuuma babalaga ensolo ne batambulira ku mazzi wano ku Lake Mbulo ne bakola na game drive. Bwetyo bwe tusobodde okulaga ku bimu ebisangibwa ku lukalu ate ku mulundi gwaffe ogujja okuddako twegatte ku lwamule ffenna ate oludda olw'amazzi oba olw'ennyanja. Tuli mu Lake Mbulo National Park okumanya enti nno ddala ebyobulambuzi kikulu nnyo wano mu ggwanga byaffe. Program Uganda Ekula ey'obulambuzi wano ku Bukedde TV wokka.